Embizi zetulunda mu maka gaffe kati kisolo kya mu nsiko era bannaffe eyo ku Ssemazinga Asia ne mu Bulaaya be basalawo okutandika okuziteeka mu maka gaabwe okuzirunda ng'ebisolo ebirala emyaka kumpi 9 kati egiyise. Ebyafaayo biraga nti embizi okuva ku Ssemazinga Asia zatandika okutwalibwa eyo mu Bulaaya mu kyasa ekya 18 we kyaggweerako n'okuyingira awo emyaka ejaddako mu kyasa ekya 19. Wano nno mu Uganda obulunzi bw'embizi butandikira mu biseera eby'abafuzi b'amatwale. Embizi zasookera ddala okuleetebwa wano baazijja ku bizinga Seychelles ebyeganzise mu liyanja Kirimulaala. Bano nno baazirundiranga mu maka gaabwe okufunamu ennyama ey'okulya. Abantu baakuno abaakolagananga nabo olw'oluusi n'okubakolera emirimu gye bajja ekirowoozo nabo eky'okutandika okuzirunda, naye nno baabwe bo tebaalina busobozi buzimba nnyumba nga ziri ez'abamagulu meeru bwe baazirundiranga, n'olwekyo bo ne basalawo okuzisibanga ku migwa eyo ku ttale. Okusoomooza kwe baasinga okusanga mu nkola eyo bye bisolo eby'omu nsiko ebyazanga ng'eyo ne bizirya, bwe batyo ne basalawo okukaabugawo ebiyumba mwe bazirundira kumpi n'amaka gaabwe. Weewaawo okusoomooza okw'ebisolo ebyazitawaanyanga baakuvuunuka, naye ate baasisinkana okusoomooza okulala kwekwo okukuuma obuyonjo mu biyumba, ate nga n'ekisolo kino engeri gye kiri ekifukuzi kyasimasimanga ennyumba era emirundi mingi baagendanga okukisanga nga kibotodde kiri wabweru kizzeemu okulya obutaala. Nti baafunanga emiti ne bafuna embaawo ne bazikoona kumukumu, embizi nebeera waggulu ku kitandaalo. Embizi bwe yabeeranga ku kitandaalo kyaleeta okusoomoozebwa nti okugirongoosezaamu kyabanga kizibu. Ate oluusi n'ebitandaalo bino ebizimbibwa nga bibeera bimpi nti omuntu ayinza kukkirira wansi kulongoosaayo ne kireetawo okuwunya. So ekyo okusoomoozebwa okwo ate kwatuleeta ku nkola ey'okubanga embizi zirundirwa ku siminti. Tikati abaalinanga obusobozi baafunanga siminti ne bayiwa wansi ekisiminti. Kati bwe baziteeka ku kisiminti, ekisiminti kyaleetera okusoomoozebwa nti embizi yali erina okulongoosebwangamu. Ti nannyini waayo yali alina okugendanga n'ayoolamu obusa, alina okukola emikutu omusulo mwe guyita, ate nawo okubanga wayonjo okuggyawo omusowera yali alina okuyiwangawo amazzi mangi. Era eyo enkola kati bangi bakola ki? Bangi bagikozesa. Naye obuzibu obugiriko buli nti ereeta emirimu mingi ku faamu weebeera wabeera wawunya. Obubi obulongoosebwa obuggyibwa mu mbizzi gye butwalibwa wabeerayo entuumu ne wabeera nga naye wawunya. Ate omusulo oguva mu mbizzi gye gukulukutira naye gugenda ne gukolayo ebintu byandibadde ng'ebidiba, nabyo bibeera nga bikola ki? Nga biwunya. Twesanze nti kaakati abakozi bangi omulimu guno bagwetamwa olw'emirimu emingi, nti omuntu bw'agenda mu mbizzi okuzirongooseza avaayo naye awunyanga mbizzi. Eri omusulo gye gukkirira gye gugenda wabeera wawunya. Omuntu wabanga ali wafunda bamulira wano batandika nabo okwetamwa ne babeera nga balwanyisa ebisolo ebyo, baagala projects ziveewo. Ate ne ku ludda olw'ekikugu bwe ziba nga ziri ku bisiminti, embizi weeba ezadde obwana obuto, engeri ekisiminti gye kiba nga kikuutibwa kibeera kinnyogoga nti obwana tebusobola kukuuma bbugumu. Obusanga emirundi mingi nga bukankana, bwekumye wamu, era sinakindi obuzzi bungi bukola ki? Butufaako. Embizi zirina omuze nti zitera okugenda okulondawo ensonda emu yo gye zigenda okufuula kaabuyonjo yaazo. Kati ku bisiminti bino singa zironda ensonda eyo ng'eriko waggulu, weesanga nti okulongoosa mu nnyumba ey'embizi balina okukuba amazzi ate ebyo ebintu ne bikkirira. Naye yadde wasigala wayonjo nnyo nti olaba nti wayonjo,
wabeerawo obuwuka buno obutono ennyo bwe tutasobola kulaba na maaso gaffe obusigalawo ne kibeera nti obubizi buno obuto buli obugenda nga bukomba wansi bulonda ate obulwadde obulala bungi ne weesanga nti olina obubizi obuto buddukana oluusi okuddukana okwo kuvaamu n'obubizi obuto obwo okufa bubeera tebufudde omulunzi atwala essente nnyingi nnyo ng'ajjanjaba ng'ayita n'abasawo zino enkulu zennyini nazo ezibeera zizadde engeri gye ziri nti mu nnywanto zaazo amata gatandise okuvaamu buli mata we gabeera nga gafuluma obujji buli obuggala amata gabe nga tegafuluma bweggula kati bwe bweggula enkazi eno neeba nga yeebase wansi ku kiseminti nga wakyafu obuwuka buno bwe tutalaba buyingira mu bibeere kati bwe buyingira mu bibeere omwo buleeta obulwadde ne weesanga nti ekibeere kizimbye oluusi kyokya nnyo era enkazi nnyingi zitera okugaana n'okuyonsa abaana olw'okubanga obuwuka bukoze eki buyingiddeyo buli nkazi lwezaala n'egaana okuyonsa abaana omulunzi obubizi obwo bwonna tusobola okubufiirwa nti bw'eba ezadde obwana 12 naye tesobodde kubuyonsa olw'okubanga weeri wajama weesanga nti tolina kyamaanyi nnyo ky'ogenda kubuwa kubanga emmere enkulu ennyo eri embizi ento ge mata ga maama yadde oluusi abasawo tuyitibwa oba n'oyita omusawo n'ajjanjaba weesanga nti omusawo w'amalira okujjanjaba n'embizi eyo okuwona singa eba tetufuddeeko maama obwana bwo buba bwafa dda kubanga egyoba nti tebuyonka bugenda bunafuwa ne weesanga nti wagenda okuyita ennaku 2 obubizi katugaye 2 bufudde tugenda okugenda mu wiiki ng'obubizi bwonna obwazaalibwa bwakola ki bwaggwawo kale ebyo bye bimu ku nsonga ezireeta okusoomooza mu biyumba ebya siminti okuvvuunuka okusoomooza okwo abakugu mu byobulamu bw'ebisolo n'ennunda yaabyo mu nsi eziri ku ssemazinga Asia bavumbula enkola ey'okwalirira ebisusunku by'ebirime gamba ng'ebyo biva ku muceere ku ngano oba ne ku mmwanyi ne biyiibwa mu biyumba by'embizzi mu kifo kya seminti abatasobodde kufuna ebyo basobola n'okweyambisa empombo oba obukuta obuva mu mabajjiro buli luvannyuma lwa nnaku 2 oba 3 mu bukuta muno abalunzi balina okumansiramu amazzi agateeketeekeddwa obulungi mu ngeri y'ekikugu nga mulimu obuwuka obusirikiti obuyitibwa indigenous microorganisms oba IMO mu lufutifuti muno nno nga buyamba okukuuma embeera y'ekiyumba nga ya mulembe ddala eri embizi naffe abantu abazikolamu oba abazirinaanye eky'omukisa omulungi wano mu Uganda enkola eno yatuuka dda era abalunzi abagyetanidde bakakasa nti enkola eno ddala wamma ekendeeza nnyo ku mirimu n'ebintu ebirala ebibadde biremesa abantu baffe okwenyigira mu mulimu guno ogw'obulunzi bw'embizzi. That pigsty is cost effective. Ebintu bye tukozesa wali bye bintu bya bulijjo n'ogenda kwesanga nti mu kiyumba ky'ozimbye osevinze nnyo ate mu kusevingaako n'osanga nga embizi zo ziri very comfortable ate wazikoma kubeera comfortable zibeera n'emirembe ne zeeyongera kugejja ate tegejja mu masavu n'ekirala omukozi we abeera ku faamu oba omuwonyeza bingi mu kifo ky'okumala obudde ng'agenda kukola ki kulongoosa ekiyumba wali just akwata garden fork mu ndakiika 2 nga afuukuula ng'atambudde agenze tewabeerako kiwunya baniba baffe wano boolaba wano bandibadde nga bakaaba nti waliwo embizi naye sifunangako niba noma aleekaana nti embizi zo ziwunya. Sisitimu eno ekola mu ngeri nti obukuta buno bw'oyiyeemu bugenda kusooka bukwate oba omusulo obuba buvudde mu ki buno obukuta bwennyini busobola engeri gye buli nti bwo si bubisi busobola okutandika okunuunamu amazzi bwe tuleeta obuwuka buli ne buba nga tubumansirako obuwuka buli mulimu obuwuka obulungi bwe bugenda ku kintu ekivunda
bukimenyaamenya naye nga tebuleese lusu luli bubi olubeera lugenda okusikiriza ensooya okujja awali ekyo ekintu ekiba kivunda. Kaakati embizi we ziba zifulumye obubi bwazo ebibanga kino ekifaliso kigezaako okunuunamu amazzi ate ne tugattako ne buli obuwuka obulungi kibeera nti prosesi ebeera wano ebeera ensowera teziyinza kwettanirawo. Kati kiyamba nnyo nti omulunzi amaanyi ag'okulongoosa mu unit gakembi kino kyeweetaaga ojjamu na kikumbi okusinziira ku namba y'embizi erimu either buli lunaku oba oyinza okubuukawo olunaku nojja n'obikyusaamu n'ofuna n'amazzi gaffe gali amalungi agalimu obuuka buli obwa IMO n'oba ng'omansiramu. Ennyumba eno erina emigaso emirala mingi nti bw'otunuulira embizi zino nga bwe ziri bweyimirira olaba embizi ng'eno bweyimirira eyimirira awantu awagonda nti ebigere byayo tebagenda kukola kubirya amooza kuli kwe twalabyeyo. Ekirala bwe zifuka oba we ziba zifulumye nti nga zino we zalondawo ensonda ezo buli kimu kigenda kusigala awo kikira bukkirizi wansi oba omusulo gugezaako okukkirira naye era ekifaliso kinene nti tegusobola kumalayo gugenda kubulirwamu mu kifaliso ne kibeera nti bw'embizi bwe zitambula okwetooloola eno singa wali wabeerawo katugambe oba erina obulwadde kiba kizibu obulwadde buno okusaasaanira endala naye bwe tulaba nnyumba ziri endala nti bwefuluma wali ne muleeta amazzi ne mukuuta buli kimu ne kibuna ennyumba yonna oba nga obulwadde busaasaana. Omugaso omulala nti kigenda kuyamba okukekkereza essente nga bwe mulaba bino byonna byonna bye tugamba obukuta ebisoolisooli bino byonna byonna bye mulaba wesanga nti emirundi mingi tubirina era abantu bamala obudde n'amaanyi nga bali mu kubyokya mu nnimiro naye wano tumala okugyako kasooli waffe oleeta bino ebintu n'otandika okwalirira wansi n'omansirako obukuta. Kyenkakasa kiri nti okugenda okutandika okugula omusenyu n'obusawo bwa simenti kya bbeeyi nnyo naddala ku bantu abamu abali mu areas ezirimu bane mu byalo okusinga okufuna bino ebintu. Kale era eno ennyumba okukola floor bwetu kibeera kiipa oba kya bbeeyi nsaamusaamuko okusinga okugiyiwa ng'okozesa simenti. Tujja kulaba nti wano embizi teziwunya tewaliwo bisowera ziri mu mbeera ennungi ng'embizi nti zifukula bulungi. Bwe tuba nga tulinamu bamaama muno kiba kirungi nnyo nti engeri gye kiri nti obusa n'omusulo bisigala mu nsonda emu ye ne waaba yeebase obuwuka obubi buba tebusobola kuyingira mu mabeere. Mbizi ezo kulwala bbanyi era tusaba abalunzi bonna nti oba oli ku faamu nti oluusi kiyinza okukaluba okukyusa faamu yonna omulundi ogumu naye wakiri embizi zino ezinaatera okuzaala eziyonsa zo zibeere ku sisitemu ki. Katusooke tuwummulemu tunywe ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri toseguka.